kooti esokerwa kenna kawa etudde okulira omusango oguvunani wa kulembeze beka sokoso abagambi okubanga benyigira mu kuba meya w'ekira amamerito mugerwa sako nokuteekera motoka y'omuliro Meya Mugerwa yawa wabili abakulu bano kuli Umar Muyanja, David Sechizivu, Daudi Mugalia ne Haji Musa Sewa Gudde. Wabula mukoti olwa lero, Umar Muyanja ikaya labiseko ne pulida wabawa wabidwa, Asman Basalirwa. Omulamuzi Sylvia Nabagalo kuli omusanga kuongeza yo kutusanga 17 mwezi ogwokubiri mwaka guno. Ngagamba nti abanoonyereza obujulizi tebannamala gwabwe. Wabula bawa wabidwa beewuunyiza lwaki kunoonyereza tekunnaggwa. Ate ng'omusango ogwabaloopebwa gwakolebwa misana tuku nga ne poliisi n'omuduumizi wa yafande Felix Kaweesi yaliwo. Naye kakati abakulembeze bana bamaze okubaweebwa ebibaluwa ebibabinkuntumi. N'obujulizi bwennyini bulemye okuleetebwa mu kkooti. Twakajawo n'emirundi giri nka guno gwakusatu naye ng'obujulizi bagamba tebuliiwo. Naye kati mmotoka y'amamereto ne bagyokya. Kati ye yakitegeera atya ngugundi na gundi bwe bayokya mmotoka. Naye Kaweesa yennyini Oweekitiibwa Kaweesa. Omwogerezi wa polisi muno mu Kampala yali yabaddewo. Lwaki tebasooka ne bamuteekako omusango kubanga yabaddewo ng'alina security eruguru. Yo ku kyalo e Kasokoso Kiganda abatuuze batuzizza olukiiko olw'ekyalo ne boogerera ssaabaduumizi wa polisi Jeno Kale Kayihura Mafukule nga bagamba nti yabalimba bwe yabagumya nti tewali ajja kutwala musango guno mu maaso. Kyokka ate oluvannyuma abatuuze baabwe ne batwalibwa mu kkooti ku misango gino. Ayigidde omulamba nga yajja n'alimba ekyalo kino kyonna. Ensonga yaffe nabeera nga tagikozeeko. Era twewuunyizza nyera Jeno Kayihura yonna gyonna. Tukwegayiridde toddanga mukola kintu kya bufere ng'ekyo. Mu lukiiko luno era baliko ne bannaabwe abasula mu Acholi Quarters be balumiriza okubalyamu olukwe nga bakozesebwa abakulembeze abamu okukutana ab'ekitongole kya National Housing ekintu bo kye bagamba nti tebakkiriziganya nakyo kubanga bo si beetegefu kuva ku ttaka lino wadde okuteesa. Naye olutalo tulina okuluma tugenda kola besi mu Acholi Quarter. Abasajja pulani yaabwe yonna phase 1 baagala kusooka kifuna mu Acholi Quarter. Mwe muli wano twogera biri, twogera bino, tulina okupulaninga Acholi Quarter tukoze tutya? Amayumba gezimba gali expensive bwe tetugasobola. Balabudde omubaka w'abakyala mu Kampala Nabila Sempala ne mmeeya w'e Nakawa Ben Kalumba obuteyingiza mu nsonga zaabwe kubanga ettaka eryogerwako teriri mu Kampala wabula mu Wakiso. Benjamin Kalumba strategy zonna zikoze mu Acholi Quarter ne wendi wano kati waliyo olukiiko olugenda maaso olutudde. Sitaani abaayagala okubbako ekikyo yeerimba nti mulungi sitaani. Oluvannyuma batuuze beesonzeemu ensimbi bo ze bagamba nti zaakubayambako okweyimirira abantu baabwe abanaabakwatiddwa mu nsonga zino.